baaliriziddwa okwamuka ssetteserezo era ne balagira okubaako we babeera okumala akabanga kasaawa bbiri, ekintu ekitaabasanyusizza era wano ne balangirira okusibira Palamenti ekikookolo ky'obutatuusa ku Bannayuganda bifuddeyo. Kyewuunyisa omuntu okwambala ng'ate tayambadde yunifoomu n'ajja n'afulumya bannamawulire mu kyembaazi n'awamba kamera za bannamawulire ate n'akwata bannamawulire n'abateeka mu konferensi ono n'abaggalira. Ekyo tetugenda kikkiriza mu bukulembeze bwange Ibanda. So kambasabe basebo ne bannyabo tupakinge kamera zaffe, tupakinge rekoda zaffe, tupakinge notibuku zaffe, tugende okutuusa nga batuyise. Bano baatuuse n'okuzira olukungaana olwabadde luyitiddwako ludda oluvuganya Joero Ssenyonyi ssaako n'ababaka abalala okuva ku ludda luno, ekintu ekyatabudde ababaka. Kati olwaleero mu nsinkano gye babaddemu n'abakulu mu Palamenti abatwala ebyamawulire, balaze ng'ensinkano eno bw'evuddemu ebibala nga pulezidenti wa UPPS Mwibanda Mugabi wannyonnyola. Tukiziganyiza ebintu bingi, kisookera ddala tukiziganyiza twetaaga okukolera awamu kubanga Palamenti twetaaga ate naffe tugyetaaga kubanga ye center of news kumpi mu nsi yonna okutwaliza awamu. Ate ekyokubiri tukiriziganyiza nti twetaaga okuteekawo training ez'enjawulo okutendeka bannamawulire ab'enjawulo kubanga oyinza okunenya munnamawulire naye bwoba tomutendese kumanya rules of procedure zigambo kye za Parliament. So tukiriziganyiza nti okugenda maaso bajja kutendekanga bannamawulire okumanya rules of procedure za Parliament. Zigamba ki nti wabeerawo ebifaananyi bango bakavuyo kalabuse kangamenti akavuyo kabaluseewo mu Palamenti y'eggwanga nga bateesa bifaananyi ki byolina okukwata na bifaananyi ki byotalina kukwata gwenga munnamawulire so tukiziganyiza kuwebyekwezenso. Wano pulezidenti wa UPPA w'asinzidde n'alaga nga Akeediimo we bakatadde ebbali. Ganyiza nti Akeediimo kaffe Kayimiriziddwa era bannamawulire baddemu bataliko kakala ebimirimu gyabwe. So era nkubiza bannamawulire mwenna omuli eyo nti kekadde n'okutandika kati mukomeewo ku Palamenti y'eggwanga mutandike okuprovidinga coverage oba okusaka amawulire obaga opposition obaga gavumenti obagaani era kekadde kekano. So mujje mutandike okukola emirimu gyamwe emirimu gyammwe nga bulijjo mubadde mugikola. So mbebaza ate nebaza nnyo bannamawulire nti twayimiriddewo ffenna ne tubeera n'eddoboozi limu kuba ekyo kintu kikulu nnyo. Twayimiriddewo ne tuba nga tulina eddoboozi limu ate eddoboozi erimu eryo lye livuddemu ebibala. Omubaka Nnyongole Enoch alaze nga bw'asanyukidde ekituukiddwako leero wakati wa bannamawulire ne Palamenti. Abantu tebirina kugenda mu bantu eri mubeere nga mbikiriza. Ffenna ffenna twagala ensi yaffe ekulaakulane. Institution eno twetwagala kugiteekako ebbala bbi. So tulina okuba nga tukuuma. Tulina okuba nga tukuuma wadde tetulina teeka erisensalinga biki ebigenda mu maaso naye gwe ng'omuntu olina okusensalinga okulaba nti oteekayo ekirungi kyennyini naye ekibadde kirungi temuddamu okusibira ebikookolo okugaana abantu b'ewaffe okulaba kiki ekigenda mu maaso. Omwogezi wa Palamenti Chris Obola aliko by'atangaazizza ku bituukiddwako mu nsinkano eno. We had a good meeting with the leadership of the Uganda Parliamentary Press Association, led by the President, Mr. Sami Banda, and we looked at all the issues that had brought some misunderstanding, and we agreed on our improved relations going forward. Ebyo nga tubitadde ku mabbali ebbogomo lye